Buli muntu yenna omwetegefu okubeera nga ggula olutalo okuba nankyukakyuka. Oba oli munnaddiini, oba oli politician, wallahi nkulayirira tetugenda kuttira ku mmunye yadde olunaku olumu. Era olwaleero we twogerera, eby'omwami Bugingo byo byongedde okulinnya enkandaggo. Ebigambo bye yayogedde mu katambi ng'awanda omuliro birabika bimuviiriddeko nabe. Nabagambye bwe kituuka ku Bugingo, nina abantu be namulekera be bamanyi ebigambo ebituufu eby'okumugamba. Aptop olunaku olw'eggulo yamwanukudde mu ngeri ye. Yeekolera olwaleero naye mmukuleetedde mu ngeri emu oba endala, obirabe era obifune. Lino linaabaddalu oba omukulu ayina ekikyamu ekigwana okubeera nga kikeberwa. We twogerera nga nfundikira olunaku olw'eggulo nabagambye nti yandyolekere mabega w'emitayimbwa. Famire ya Richard tetudde, ne famire y'omukyalo ne yafudde nayo tetudde. Era mbalayirira nti abantu bano ku mawulire ge nfunako ag'omu nkuubo bandifundikira nga bamutadde mu kabula muliro. Abange awatali yadde okulandagga, nate abantu bangi abefudde abalyoyi b'emyoyo, abantu bangi abefudde abatuukirivu, naye ng'ebyaddala be bantu ababi ennyo. Era bw'oba ng'onoonya ekyokulabirako ky'abantu ababi, bw'oba olina okutwala. Katumale okugenda mu katambi kano atali yadde okulandagga, tulabe ebigambo muganda Fono by'ayogedde. Baana ba maama, nga tetunaba kubeera nga tufuna akatambi, njagala ojjukire nga bulijjo nti Generali Tibahaburwa bwe yali anoonya abantu b'okuyitamu okulaba nti bakkakkanya Robert Kyagulanyi Bobi Wine, teyaboola oba oli munnaddiini gwe kuwamulaganga nti oli ready okubeera ng'okola mission. Ne bannamawulire bennyini baagulirirwa. Waliwo omu gwe mwalaba Dean Lubowa, oyo ye twamuggyako engalo. Byonna twabikola bwe yali alwana okulaba nti aleeta propaganda. Propaganda we ne tumukuba n'aggwaawo. Kati n'abalala bangi abali mu ttulu bali erimu, era olwaleero abapya abali mu kumerukayo buli lunaku olukya. Njagala kubeera nga mbatwala mu katambi kano tulabe ye munywanyi waffe akyogerako ki ku mulundi guno. Ate ndyoke nfundikire ne yeekolera Itongwa ng'akulambululira ku bya Bugingo. Bano balina ebyafaayo bye. Gwe bw'oba ng'oyagala oleme kkwatwako, enteekateeka ereme kkwatwako, oleme kuyingirirwa, ki ekikuleetera okuyingirira bannayuganda abangi ababonaabona? Ddala Bugingo oba ng'owulira olumirirwa nga bakutte ku kyaki yo neyogerwako, ovwiki nga bagyogerako na bituufu, gwe lwaki ojja n'okola propaganda oba obulimba ku muntu bannayuganda gwe bakutte hoopu yaabwe ne bagimuteekamu ne bagamba nti ono y'aba atukiikirira, ono y'aba ayogera ebitunyiga, ono y'akiikirira obulumi bwaffe, gwe n'odda mu kumulinnyirira, n'odda mu kumufutyanka n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo? Katubirabe tweyongereyo. Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is a quick one. Tugenda kulawo nyo ngenda kusaba ekintu kimu. Mukano ka video uliriza nekole ekintu kimu. Kashiyalinge kagende ku muntu gwe kayino okulagako. For starters, abasinga ku mwe mawulide sala y'omusamize. Ngambye ntya? Abasinga ku mwe mawulide sala y'omusamize. Eno. Soko jiwulire. Tukomewo. Emirambo tejivanga mu nyumba zaabwe. Emirambo tejivanga mu nyumba zaabwe. Emirambo tejivanga mu nyumba zaabwe. Bayiganye mukama. Bayiganye abali mu Uganda n'abali ebweru. Bayiganye kabaka w'abakabaka. Entiisa y'etaani kw'okubakutula. Entiisa y'omukama etaani kw'okubakutula. Entiisa y'omukama etaani kw'okubakutula. Zaburiya ya 35 n'ey'19. Tata zibekundeko namba. Zibekundeko namba mukama. Zibekundeko namba. Yoleswa obusungu bwo. Tosirika mukama, yoleswa obusungu bwo. Bano si baakulokoka, bano balabe bo. Katika tuyambeko abantu baffe ababula. Ekisinga okubuza abantu abawangalira mu bukanisa bw'abaana abasamize kiri ekintu kimu by the way. Era ekisinga okuumirayo abantu abo be mulabe eyo bangi kino kye batamanyi. Era akasajja kye katasobola bagamba. Ekigamba akasamize kye katasobola bagamba. Nti Katonda bw'agaba ekirabo takikugyako. Barumi 10:29. Ebirabo Katonda bw'agaba, awa omuntu ebirabo
amaanyi agakola ebyamagero, awa omuntu obusumba, awa omuntu obuulizi bw'enjiri, awa omuntu obwaposo obwa nabbi, awa omuntu amaanyi agawonya, healing powers. Nti ezo powers Katonda bw'azigaba, ne bw'oyonoona n'ova mu maaso ge oba n'ofuuka omusamize nga bw'olaba bugingo, agamaanyi tagakuggyaako. Genda osome Baluumi 10:29. Once God grants gifts, He never takes them away. Ne bw'obeera oyonoonye. Kati ekitabula abantu abasabira ewaazi n'embuzi, kwe kusanga ng'omuntu bambi akyayinamu bu healing powers Katonda bwe yamuwa mu kusooka. Bwe yayonoona n'atabumuggyaako, bati abantu basigala balowooza nti olw'okuba ng'akyayina healing powers akyali muweereza wa Katonda. Oyo musamize. Ekintu kye yabadde akola bakiyita implicatory prayer. Zino zaabeeranga nnyo mu Mosaic Covenant, endagaano z'Abayisirayiri. Era tuzirabako nno bayira we ne mu Matayo 23, Yesu Kristo ng'asaba essaala y'emu efaananako bw'ezo. N'omutume Pawulo yagisabako mu Bagalatiya. Naye essaala ezo bazisabira balabe ba Katonda. Zaabeeranga ssaala abaweereza ba Katonda ze baasabiranga abalabe ba Katonda, nonti abalabe bali personal. Tokera ku makya n'onyiziga nga mulabe wo yakunyiziza, n'otandika n'oggyayo implicatory prayer. Si bwe kikola. Eno embuzi oyo musamize tabimanyi bye yabadde ayogera. Ate Katonda takola bw'atyo. Ekika ky'essaala ekyo okipulinga out for God's enemies. Kati ye akitutte personal. Implicatory prayer oba implicatory psalms tuziraba mu Zaburi. Waina Bible yo bw'ogenda mu Zaburi ey'omukaaga mpaka ku munaana, Zaburi eyasatu mu etaano, Zaburi eyenkaaga mu etaano, n'ogenda mu Zaburi ey'ekikumi mu omwenda, Zaburi abiri mu kaaga abiri mu ttaano, zonna ezo ne nnyiri endala nnyingi, ogenda sangayo essaala ekika ekyo implicatory prayers oba implicatory psalms. Bazisabiranga balabe ba Katonda, tezaabeeranga personal. Bwe kyatuuka ku ntalo eziri personal, abalabe bali abali personal, the Bible talks a different language. Kwata Bible y'ogende, kwata Bible yo ogende mu Romans 12:14-19. Katonda kugamba vengeance is for him. Oyina kusabira bulungi balabe bo, toyina kubaka asinga. Ekyo Bible kyesomesa ku balabe ba bali personal. Still kwata Bible yo, Petero ekisooka 3:9. Ekuinstructing okwagala balabe bo n'okubasabira obulungi. Bw'ogenda still mu Luka 2:5-6, it talks about the same thing. Ne bw'onokkirira mu Proverbs engero 2:5-2, Bible ekuinstructing nti bwe kituuka ku ndalo zo eziri personal ku balabe bo, oyina kubasabira bulungi. You don't pay evil by evil. Akasamize kamwe kakute implicatory prayer oba implicatory psalms ezaakolesebwanga ennyo mu Mosaic Covenant, endagaano z'Abayisirayiri, ne kaziteeka mu ssaala eri personal. Kasiru bwe kaliko tekabimanyi, kalina ekintu kimu nti ekirabo Katonda kyeyakawa nga tekanava mu kkubo ly'ettuufu. Takitwala yakikalekera. Kati ekyo ekibuzaabuza abantu, bw'aba yasigala yakawa amaanyi agawonya n'atagakima, kuba yetagakima ng'amaze ogakuwa ne w'oba oyonoonye, kyekisinga okutabula abantu baffe makanisa ago. Wabula bw'ayagala okakasa nti kano akantu Katonda yakatadda yakaggyako omukono, kankuwe obukakafu. Bw'ayagala okakasa nti kano akantu Katonda yakaggyako dda omukono, kankuwe obukakafu. Bw'osoma Yokaana John 9:31, Yokaana 9:31, ekyogera kategorikale kiriya. Katonda tayanukula ssaala ya mwonoonyi. Katonda taddamu ssaala ya mwonoonyi. Katika nkuwa obukakafu. Laba ka video kano. Tumalirize video. Imuse mikono tusabira Arsenal Mbega iride. Katonda wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, Arsenal jikolere miracle. Arsenal jikolere ekyamagero. Arsenal jikolere miracle. Arsenal jikolere ekyamagero. Jikolenga tuwali na muntu asobola kitegeera. Arsenal jikolere ekyamagero. Yesu yitandi Yesu. Awuka video kovu kulaba. Oyo musamize mbu yali asabira Arsenal wangule Premier League ekijje ku Manchester City. Woyagalira okulabira nti Katonda yatadde omuntu yamusuula.
their public unanswered prayers na ngalanga za abaweereza. Abasomi ba Bible mwakiraba Katonda okulaga nti yatadda Musa kwali Musa kukuba mugo kulwazi erugano okuvamu amazi bwakuswaza publicly abamaze okulaga nti gwe yakuta erenga kakabonera abakalaga ndiga lwakuba mwana twendiga zeye ebiseera bisinga zokirabika zensiru nti emirundi mingi Katonda alaze abantu abasabire wa bugingo ngakole sala eziri public natazidamu okubalagira ddala nti ono namugyako engalo esala ze ono mwono nyisa zanukula ni abantu tebayiga mukavidi yako yasabira Arsenal ewangule Premier League nibajikuba Manchester United wala Premier League temwira bila yasabira Uganda Cranes pamale bajikube goal 2 kwem nagamba Uganda Cranes agenda kuba mangu agenda kuwangula mangu nibajikuba abafu abafuddawo bakatolu bwama uyu mwami yabasabira Vua sabira yafa. Omugenzi tamale mirundi sinia oyu ya musabira. Gwa kwatako yafa. Omugone loka bonda Katonda amazo kukula geze mbuzi. Amazo kukula geze embata. Nto ono mulabe wange. Neba ambite vayiga. Ngoyaga loka kasa Katonda wakula gira. Pambulikale. Nto yomuntu namuja kengaro. Kwekola statements ya ziru spiritual ne wabasaba. Katonda nagaana okuzaanu kula in public. Aba yagala kuyamba kondiga. Azi agenti nzonu namuta. Tachali muweleza wange. Emirundi mingi. Oyo kapelasa. Bisale zili public. Katonda namu swaza. De. Time. Nihira bambi. Osange mbuzi. Bamama abasabire yo. Namwe batata. Aba nabana bagenda laba video za fe. Patanduko kude wakanga bala banga mwe. Tituwakara kupiokira. Ngabala banga mwa batategera abana bagina tandi kubaisa mu amaso babala benga mu abasiru ogenda kuva ku chache eyo mwana gweka video ka TikTok ngaka na akalabe atandiko kulamanga atandiko kulowoza nti oba kusinga okutegera oyo mwami Katonda ya muta da way back tuna cha chakola chekirabo Katonda kye yamuwa chata mujako Barumi 12 muenda njukudira na yoyo yatadda ate kujingo ke walinye kubeeryo oh my god bwengenda kufata mu scripture ate ogenda sosanze kuba church boy vabiri bitu bera mwe bisigadde byonna tubimanyi na ate woyingira mu nsonga za church awona utuli balungi okutandika nuluna ko ranger nzengenda kandi ka proving abantu nti bwe Katonda yakujja kodda omukono okubira dalira mbyo somesa just to bade twagala kuwa time olimbizi mu kitaba ate fe tutukula tulinga nyange Tuwale tuwagara kuwa time. Neka tingenda kwa mbalaga mbutusi. Kari kichiri nchi olimbizi wadugala. Nkusange mbisoto. Jozani njina. Ka video kakomi hao. Kaweleze mama uba tatawasa vile woyo. Aleme kufana nango msiru. Mwamasoko. Ngamba guo mwana wola vya katambikano. Sindi kila mama o sindi kila tatawo. Aleme kubela msiru. Ha ha. Aha. Newe navamu biyabu jingo. Awa mtu alira laini jebali. Abamutwalira line je bali era ne unya abantu abakyagenda ewabu jingo na guno gwaka mwebe ntunulira ne ngamba bine bitambula te mubiraba temulaba obulimbo obuliwo omuntu najja ne mulabanga awanda muliro ku media lero ya rumbo ono ya vumoli ya rumba banne ya kola bino nabiri ebitagwanide kolebwa Natiyo kabagama nti mukolenga ye bwagambe temukolanga bwakola nuka ne banange mbadde manyimu nadini enai nokolanga ekyo kulabirako kyemwagalo tugama nti olwalero we munawulira yo munadini mudini yobukatuli kinga father mbwaina maka aba father abalala bonna obakale bishop awere na maka aba father abalala bonna bakope bishop byayogera ne baleme kola byakola kati chechine chintu chetuli mukogero olwalero ku bujingo yakala batu alamu yekolera itongwa ebya bujingo nabita nawanika program ene wagidwa Sheikh Ashraf Mulombi weddua munonye ko ku namba egoe 9 embera muite tali nonje akulombere dua embere ja kuberanga te efuka maridadi kamalo batu alambigambo bino tubiwulire tulioke tweyongere yo mbirala okulemesa mujingo ngaba kwata contract okulemesa social media ngaba kwata contract sente ze baba wa mukama zifunza amanda
sente ze baba wa mukama zifuke njaba sente ze baba wa mukama zibafukire emirambo tejivanga mu nyumba zabwe emirambo tejivanga mu nyumba zabwe emirambo tejivanga mu nyumba zabwe bayiganye mukama bayiganye abali mukana abayemeru bayiganye kabaka babaka baka enti sayetani ko kuba kutula enti sayo mukametani ko kuba kutula enti sayo mukametani ko kuba kutula zabulia ya satu metaune ya chukuli mwenda tata zime kunde kwa namba zime kunde kwa namba mukama yore sobu sungu mlo kwa sirika mukama yore sobu sungu mlo bano shiba kuloko kaa bano wanabebo bano shiba kuloko kaa bano wanabeba kanisa bano shiba kuloko kaa bano wanabebo Haba sanyukiro kugwa kwa feba sure muntana Haba sanyukiro kugwa kwa feba sure muntana Tuwaba ganya kujukiwa ne museno Tuwaba ganya kujukiwa na manjagabwe Tuwaba ganya kujukiwa Imuka Yesu Imuka tata Imuka kabaka wabaka baka Fete tuina walala Tulopa jori mukama Danieli ya lopa jori nga bakwere nkwe Danieli ya lopa jori nga bakwere teka Danieli ya lopa jori kama Danieli ya Anwe yaga kuwa dendi wanawa kuna mila wagenda kubako Fawandu kuna mila Fetu wasige chikolo chedagalio kuna mirwa Tuchimanyi inti wotu kuna mila tetukusomela novena kuku asamu kama katonda Naena fetu jamu bujampale za finger tukutunuza momu dumunga tukugamba Nti vikudire bujinga Vikudire bali mama nyinge sema tia ani aliamanyi nti bali tuko kuyimirira katuti nga basaba sala mbi ani aliamanyi nti bali tuko kuyimirira katuti nga bajemu engoye okusitamira obo kukunamira abe bawulira ababasusseeko fetutandika butandisi oli mukukabya kajanja nazi kunewaffe mu kyalo nga mama bwajjayo omugga kubonereza obo ino omusango goziza Singo kaba nga tanatandika kukuba nga techo na chochi kubia nga chongeza kubunji mwemboko Bwa ino kukuba Echo choko za chigenda kuongeza kubunji mwemboko Zetu ino kukuba Tutandika butandis tonna bonere ya tonna jera Ojana kutuko kulia mpipa gwe Era tandika okuwa ya kasenta abana bo kungudo bo sanga Kubange sawa yona Wega tamu chibina chawe chokulia mpipa Njagalo gendo kwega taku chibina chawe chokulia mpipa Nga wagula dead ticket ubanga wabaku wana dawabe so sako Nga nawe wana iga mpipa inikesi gwe mpipa Zude muka kulia baso bolo kule itirako Gwe bujingo li waku jela nyo Bujingo njagala katonda kubonereze Njagala takuleke wongo chali mula mula bujingo yyo sibo ya sama Mukatonda yende kaunga ni mula mulu ansonga Mukama inesonga wachi teyanzi ta olimutu Katonda ya kule kaunga olimula mulu ansonga Kubanga ya lia ya gara kulara Ngoli ya mpipa kwe kasadja kwe Kasadja kwe ja kujera Ngate katonda ya kwebo neleza sife Kubange nyumba ya katonda wajono na Amafuta ge ya lia kuwade Wagakoze sabubi Ebigamo ya lia kuwade Wabikoze sabubi E mundu e inakuma bantu Siku sanya obe inakukuma Kakati nawe mundu mukama katonda jia kuwe ya lia ya mafuta E ya lia yebigambo E ya lia yoku manyano kuganja Wajikoze soji tunuliza bantu bachamu Wajikoze soji tunuliza bantu bachamu Mzadde alimu kuzika mwana we, alimu kukaba. Obulumi bungi kubanga omuzadde lwaziika omwana we, bimulumanga we ya muzaali ebisa. Kakati mukazi wattu alimu kukaba, oba musajja wattu alimu kukabira mwana we. Abantu balimu kukabira baganda baabwe, nojja n'oyasama, n'ovuma ate abafiiriddwa.
awam na afude nenga wofu milida fili duano ya afude uline ya musi gorimu kuwana abulone ya afude ye musiru wawayo ikechikori mokasajja gwe wetaga kufabubi wetaga kujera wetaga kutambula ngo itatembo gwe kasajja gwe.